Muzukuru jaja ebintu byonga bizibu bizibu adate jaja bizibu ade naye tujja kubimala e jaja ojja kutambula otuka ku mutuba omunene awo ojja kutula we tujja kubimalira weza jaja tukwasiza akambe kano e jaja okutusa lwe tunamala ebizibu ebyo Tambula ogende mkubo kweza jaja Kasajja gwe osobola otya okutuula wansi wange nga tonnaba kukkirizibwa otunudde wa njogera naawe nze Kintu Sebowa muzirango mutabani wa Sebowa ne Bulemezi muzzukulu wa Gasuza muzzukulu wa Kalyango nga bonna beeba Sebulemezi kye sisobola kukola kwe kugamba nti nkusaba olukusa ntuule wano wansiwo sijja kikola Aline mpisa magala kweziri ngangeze mbusi. Uyiza wa mwenye kumara kubukolelela olukotule wansi wangu. Akamba ako. Toka kweze sange mirimu emi ala jona. Okujake mirimu jengendo kuigiriza. Sema tuba. Endagala zo zizino. Nsabika, bono malo kunsabika. Olo kogendo oba jensamu. Ngabwe nakuigiriza. Naye sema tuba. Ombere deki.
omulubaale nangamba wemba ntuula buli kimu kyonna bwe kiba kinsanga naye gw'onsindise ogenda okuyimbulako ekikuta nkigyeko oŋŋambye ogenda okukiwala nkikoze oŋŋambye ogenda okusala endagala nakyo nkikoze ompita kapaka siiko wabadde olowooza nti obulamu bwangu kumyuka bulungi olujja kumyukira ennaku nnya nnya era lujja olugoye luno omukolisikamu ngaha omusembesikamu awo tulizo zembe kino kyokoze kitandise olubugo emirembe n'emirembe gyonna abantu bwe banaayambalanga olugoye luno olw'amate omutu baguyise nga bulungi n'emituba emirala gyonna Kintu nkwenyumiririzaamu nnyo eno y'enkomerero yaffe okwogera naawe kale genda mukulu Ssematuba kino ky'onkoledde mpulira nga bbanja gye ndi kubanga okyusizza obulamu bwange nga bwe kunabanga kwe kusiima kwo emituba gyonna nja kugiweerezanga nga ggwe bw'ompeereza wayimula ekikuta kino ekinenomutuba guno waguyimbula bubi guyinzibwa kkomagedwa nsaamu ki eyinza okkomaga omutuba guno mugulu nyingi nyo lebaba kuyikiriza bwe nsaamu kukomaa bajjakula kuba